Nebaze mukama encha ya leero nate atuwadde ekiseera ekirungi bwe kiti. Kiyita kirungi kubanga okyasomuka oguva mu nnyindo zo. Abantu bangi abakusinga amagezi, abakusinga obugagga, abakusinga obwavu, abakusinga okusoma, abakusinga ebitiibwa leero tebaliwo, biyitibwa mirambe era bali mu nfuufu. Gwe lwaki w'oli? Okwe kwagala kwa Katonda kwakulaze. Katonda we yayagala ensi yawaayo omwana we. Omwana yajja n'ateekawo omusingi gw'obulokozi. Nga mbadde mubuulira emabega eyo yonna. Yamala okuteekawo omusingi n'addayo mu ggulu n'aleka abatume. Abatume nabo ne bagenda mu maaso n'enjiri. Sakyatuuka nabo ne babatta. Enjiri yabula n'erinnya ne libula. Olwo bannabbi ne basituka ab'obulimba ne bateekawo by'olaba leero ebyefaananyizi bw'enjiri. Kama yasuubiza mu biro bino eby'enkomerero kiseera kiri bannabbi bangi ab'obulimba balisituka ne bakyamya obukadde n'obukadde bw'abantu. Naye Katonda atwagala yasuubiza nti n'enjiri ey'obwakabaka eri gye yabuulira gye yalekera abatume eriwala nate mu nsi zonna okuba omujulwa mu mawanga gonna awo enkomerero n'eryoka ejja. Enjiri eyo eyaweebwa omutume Kaswabuli bulijjo gw'olaba ku lutimbe lwa televizoni eno esaawa nga zino n'olwaleero tulina omukisa kubanga Mukama amuleese. Bw'amuleeta kitegeeza nti amuwadde ekyokwogera era naawe akuteeseteese okiwulirize kubanga okukkiriza kuva mu kuwulira. Kye mba nkwaniriza ku ky'omuwendo ekitiibwa enjiri enkya ya leero, tega amatu owulire ekyo Mukama ky'ayagala owulire ekinaakuviiramu obulokozi. Kamwanirize n'ekyo Mukama ky'atadde ku mutima gwe mu linnya lya Yesu Masiya. Abaagala abatulaba beesimye okulaba ka nti olunaku luno nze lunsanze nga ndi mulamu naawe bw'otyo nga atutegekedde akabaga kano ketugenda okulya awamu naawe. Nebaza Mukama Katonda kubeesezaawo n'obeera ng'oli mulamu. Lunaku luli bwe nali wano ku luli olwasooka nagamba nti njogera naawe, ne Bayibuli bw'eba eyogera tegamba nti mmwe. Buli wonna wonna Bayibuli weyogerera ku muntu eyogera ku muntu omu, amakulu eba eyogera ku ggwe. Ku lw'ensonga eyabaagalwa kyengene okwogerako leero byebyo Abafalisaayo bye baatawaanya Mukama waffe. Maka esula 12 olunyiriri olw'18. Abo Abasaddukaayo abagamba nti tewali kuzuukira ne bajja waali ne bamubuuza ne bagamba nti, omuyigiriza, Musa yatuwandiikira nti muganda w'omuntu bw'afanga n'aleka mukazi we nga talese mwana, muganda we atwalanga mukazi we n'azizaawo muganda we zadde. Kale waliwo abooluganda 7 olubereberye n'awasa omukazi n'afa n'atalekaawo zadde, owookubiri n'awasa n'afa era naye n'atalekaawo zadde, n'owookusatu bw'atyo bonna 7 ne batalekaawo zadde. Oluvannyuma bonna nga baweddewo n'omukazi n'afa. Kale bwe balizuukira aliba mukaani ku bo kubanga bonna 7 baamuwasa? Yesu n'abagamba nti, si kye muva mu kyama nga temumanyi ebyawandiikibwa newankubadde amaanyi ga Katonda? Kubanga bwe balizuukira nga bafu tebali wasa so tebali wayira, naye balibanga bamalayika ab'omu ggulu. Naye eby'abafu nga bazuukizibwa temusomanga mu kitabo kya Musa
Mukisaka Katonda bwe yamubuulira ng'agamba nti nze ndi Katonda wa Ibulayimu, era Katonda wa Isaaka, era Katonda wa Yakobo, si Katonda wa bafu naye wa balamu. Mukyama nnyo. Lekera awo. Era ngenda kwogera ku kigambo ekyo kitonotono w'ekityo kya dakiika nga 2-3 nzizeeyo ebyuma mu mikono gyabwe. Mukama waffe emyaka 3 ng'amaze okutandika enjiri, emyaka gino 3 n'emyezi 6 baamutawaanya nnyo. Beeragira ddala nga ddala tebalina kye bamanyi, naye ate balina abantu be bakulembera nga tebalina kye bamanyi. Owulira ensonga eyo? Emirimu nyingi baagendanga gy'ali kumukema, ti ne bamukema, ne bagira bwe bati. Bwe batyo nga bagendaga biina luusi bwe batyo. Bano baali ku kintu ky'amaddu ga kuzaala na kufa na kuzuukira mbu. Baali baakakanya okuzuukira, bo tebakkiriza okuzuukira nga bwekuli. Kati wulira kye boogedde, naawe okiwulidde, Bayibuli ky'egambye. Kye baali tebamanyi, omusajja oli yafuwa n'aleka omukazi, omulala n'amufumbira teyazaala. N'owokusatu n'owokuna paka abasajja bameka musanvu mulamba n'omukazi naafu. Baabuuza nti alibawaane mu kuzuukira. Ennaku zino eriyo n'amadiini nkugambye. Ekigambo kino si kyemuva mu kyama olwobatamanya byawandiikibwa. Tebabimanyi. Newandibadde amaanyi ga Katonda agali mu byo tebagamanyi. Tebamanyi kukola kwa Katonda. Wabona balinga bipande ebiwandikiddwako nti Kampala emaila 2, Masaka emaila 5-8, bwe bityo. Naye nga biti. Bw'okibuuza nti waliwo amakoona ameka, oba ate waliwo ensozi meka, tekiddamu. Njagala kugamba nti n'eddiini bwetyo bw'eri. Owandiikibwako buwandiikibwa. Olagibwa bulagibwa ekyokwogera. Oli mukama we nannyini ddiini yakulagira ggwe. Ndowooza ogenda nange. Bwe njogera naawe njogera kyennyini kyo. Kyonaawe ky'oyinza okulaba bw'oba oli mugezi. Ky'oyinza okulaba. Waliwo ddiini kaakati eziri wano ku nsi. Zigamba mbu bamalayika eriyo enkazi n'ensajja. Bannange. Eddiini. Singa gwa ndaba obadde otegeera wandirisa eddiini n'onoonya Mukama waffe Isa Masiya alyoke akuwa amagezi ag'omwoyo omutukuvu. Omutegeere obeere ku nsi kuno ng'omutegeere, ove mu nsi muno ng'omutegedde. Eriyo eddiini ezeegomba bamalayika mbu eriyo bamalayika abakazi laba ebyo ezo ddiini. Bwe njogera n'ogamba nti ndi mulalu, bwe njogera n'ogamba nti ndi musiru, simanyi kye njogera nze ali Mukama wange Isa Masiya omutonzi w'eggulu n'ensi eyaleeta obulokozi. Sikimanyi kye njogera. Owulira ensonga eyo? Bakazi abasajja musanvu beyirika ku mukazi oyo naye tiyazaala. Kakati bano amaddu ge balina okufaanako n'eddiini eyo kati okuzuukira aliba waani? Obuulizaki abakazi obuulizaki okuzuukira okuzuukira n'abakazi abalizuukira kiki ekireete? Kubanga kintu bakazi kyekibali mu mitima. Nooza ogenda nange Mukama waffe n'abaddamu ng'abenyinyima n'agamba mugole teri kwegamba mu kuzuukira teiwali ba musajja na mukazi naye bona bagenda kubanga bamalayika mu ggulu. Owulira? Nozaako okategedde. Wulira. Mukama ng'omuntu amaze okuzuukira kwa Mukama waffe kw'abantu abaafiira mu Mukama waffe bajja kuzuukira babeera mu nsi empya bonna. Ndowooza ogenda nange tebali ba mukazi ate oba musajja nga bamalayika bwe bali mu ggulu. Ekyo obadde tukimanyi. Bamalayika mu ggulu teri mukazi na musajja, mwe bannammwe ababalimba nti eyo malayika enkazi era Mukama bw'akuwa salaamu ogenda kufunayo bamalayika nga basatu. Mpulira neseka ate ngeno nkaaba amaziga. Ye omusajja abeera ono nga oyayigiza yeegomba bamalayika eri alaba ne bamalayika bafaanana nooza basinga ne bakazi bwe baalina abana. Owulira ensonga eyo? Wulira kyeŋŋamba. Wulira Bayibuli kyegamba. Wulira Mukama waffe kyagamba. Nsoma kyawandiikibwa. Kale omukulembeze w'eddiini akiwakanye. Muggulu teriiyo kufumbirwa ate oba kuwasa, teri musajja na mukazi. Omubiri omukazi gwateekebwawo kuzaala kujjuza nsi. Ensi bwe yandimaze okujjula Mukama ng'aggyawo omubiri omukazi n'omusajja nga ffenna tubanga bamalayika. Owulira ensonga eyo? Ettendo eriri mu ggulu bamalayika maaso ge naffe nga libeera wano ku nsi nga ne mu nnyanja bwe lityo ebitundu byonsatule. Otegedde kye ŋŋamba? Ekyo twali ddiini ekitegeera ekyo n'akatono.
okujako faba weva okujako nziya weva tolina kukiregera ebyawandiko byensoma nkulaga Bible gyensoma yino Bible gyensoma yeno senyoza nti kikyaliwo ngozo ogiraba yeno ogirabye Bible gyensoma mugwanga mweri kakati wabadde okugirabako togirabanga nako n'akatono era togenda kugiraba owuli ensonga eyo ani yakugamba Bible yino entukuvu tebirimu osanga mu Bible zamwe bweba ebyo bye baateekamu owuli ensonga eyo omwagalwa ndaba sikyo bava bakyama naawe okyamidde mu bakyamu yesi kituufu kale mukama leka akutumira enjiri ey'enkomerero akutaase bw'otakkirize kutaasibwa genda obule nabo kale wulira mukyama olw'oba otamanya byawandiikibwa niwandibadde amaanyi gaabyo ekyawandiikibwa tekikulinaako maanyi toli mukyo nedda toli mukyo toli mukyawandiikibwa omwo nedda oli bweru eyo gyewekolokootira nga bwolaba abafalisaayo bwe baali baali bweru wa byawandiikibwa si kyemuva mukyama kaddemu akantu ako kabanogo agambye atya Olunyi 2:4 Isa n'abagamba nti wulira si kyemuva mukyama nga temumanya ebyawandiikibwa niwankubadde amaanyi ga Katonda ekyawandiikibwa kirina amaanyi gaakyo owuli ensonga eyo buli kyawandiikibwa kirina amaanyi ku nze kinyolanyola ne kinzija mu buntu mu buddu ne nfuuka mwana oye Katonda omulamu nannyini nsi eno yagala ekyo kitegeere muganda wange ampuliriza mukama ffe agambye atya si kyemuva mukyama ensi kye si kyevudde ekyama abantu amadirisi sigavudde kuvaayo amakyamu tegamanyi nalinnya yabalokozi tegamanyi kuba erigenda mu ggulu n'akatono beeteekayo byonna nga bo bwe baagala nze wano okuva wano okugenda e Kampala nkozesa kolansi yange kuva embaale okutuuka e Kampala sinoonya kkubo eritali ya kolansi ebyo bye bintuusa e Kampala ne mukama ffe ye mukama wange antuusa mu ggulu lye kkubo ge mazima bwe bulamu toligenda kulaba mukama kano wadde okutuuka mu kibuga ekitukuvu era togenda kuzuukira mu maaso ga Katonda okuzuukira obulamu obutagwawo wabula balizuukira omuliro ogutagwawo nkwegayiza enjiri ekutaasa kati oba olina amagezi n'okutegeera teeka byonna byolina wansi enjiri ekulaga ekyokukola owuli ensonga eyo mujijini mwe mwena abakolera abaziro muzitowereddwa yajja kutiikula bantu amadiini agaaliwo bonna bonna ab'amadiini abo abaaliwo musanga beyasanga beebo bebamabuuza mukama ffe abaatawanya mukama ffe ekiseera kyonna kiyamala ku nsi naye nga buli kiba kyamayigiriza bamwesitalako obwesitaazi nebamufunako ensonga olaba bamutumira bakema Katonda nga tebamanyi ndowooza ogenda nange baakemanga Katonda nga tebamanyi buli gwali mu birima lyamu gwe yazaala naye munda mwalimu kintu kirala owuli ensonga eyo ndowooza ogenda nange soma Matayo esula satu Matayo onyosoka mu nnaku ezo Yokaana Omubatiza n'ajja ng'abuulira mu ddungu ery'e Buyudaaya ng'agamba nti mwenenye kubanga obwakabaka obw'omu ggulu bunaatera okutuuka kubanga oyo nabbi Isaaya gwe yayogera ng'agamba nti eddoboozi ly'oyo ayogera waggulu mu ddungu nti mulongoose oluguudo lwa Mukama mulungamye amakubo ge naye Yokaana oyo yayambalanga engoye ez'ebyoya by'eŋŋamira nga yeesiba olukoba olw'eddiba mu kiwato n'emmere ye yali nzige na mubisi gwa njuki ez'omu nsiko bana abaliwo ababatiza abantu eri afaanana bw'atyo Yokaana yamala emyaka 36 ku nsi kuno naye nga tatuukangako kamweso apana enjala zaali zenkanawa obuwanvu nga giringa migo wano mumwasi ekire amaaso engwiri agira bwati n'alyokalaba gyagenda owuli ensonga eyo naye yanna omwoyo gwa Katonda bwati yamuteekateeka naye abantu muteekateeka abamwe nimubategekera n'engoye sebo ne batambula mu zonga banjawulo ku bantu abalala n'atambula mu bantu nga wanjawulo mu bantu abalala naye nga temulina kigambo mulina ebyo naye wulira mukama abaddamu si kyemuva mukyama olw'obutamanya byawandiikibwa nemwandibadde amaanyi ga Katonda ddala balina amaanyi ga Katonda amaanyi ga Katonda geepankirwako bwegatyo ddala n'oyimbirira n'ogamba nti mujje saba isaba n'abandi nebagamba woowe gamba nebakama woowe saba isaba yetasaba
agamba bantu kusaba isaba isaba kitwale ekyo boneke nsawo boneke nsawo mu bbanga and passport nebirala biwanike obirage mukama olumukama ebyo byonna biki ebyo katonda tabiraba muzibu amaaso omala kubiwanika bwoti nandioka biraba owuli ensonga eyo mukama yagala ngalozo nti mukumukubi katonda engalo ez'amaanyi mukama yagala ngalo kiki mukama kyayagala ku muntu kkiriza kyokka owuli ensonga eyo kukkiriza mwana wa katonda ofune okuwandikibwa mu kyalo ky'olamu obeere n'obulamu obutafa obwa mukama waffe Yesu Masiya baleeta ku nsi eri mukama katonda gyeyayagala nga nkolimire gyeyayagala n'awayo omwana we ng'akabona akategeeza nti ajagala wadde yakolimirwa teyaleka muntu we n'akatono owuli ensonga eyo mukama waffe wabaala nga amaze yajaga agamba nti ekindeese kunoonya kolokola kiri ekyabula adamu n'ezadde lye ggwe nange onaku olw'okuzuukira bwe yazuukira ensi yakankana entana ne zaatika abafu abaafu abaafiira mu mukama waffe ne bavaayo bonna bonna abantu abala ne babalaba mu kibuga nga batambula abaafu edda gena okulaba nga abatukuvu batambula era ne babulawo akamu nakaali kategeeza nti omulimu agumaze setaani amaze okumusiba mu kkomera yenayena yeyo gyali naawe obuyinza bamukkiriza nga tumulyako obuyinza eyo gyetukasuka emirimu gyonna egy'omubi setaani tugoba dayimoni tugoba buli kimu kyonna kyonna tugoba endwadde eza buli ngeri abalaanu ne bawona abalwadde ne bawonyezebwa abagumba ne bazaala tetwepankapanka n'ebyo nti jangu ofuna omwana nedda muganda wange si kyemuva mu kyama olw'obutamanya byawandikibwa newandibadde amaanyi ga katonda si kyova okyama si kyova okyamizibwa ogobera omuntu eyakyama olabye naawe ojja kukyama bayibuli egambye nti oyo omuzibu w'amaaso mwembi mujja kugwa mu kinya babalaga bintu birala ekiseera ekyokuba bujulizi anti mbategeeza bulijjo mulabe tv mugirabe mwemuzimanyi esaawa yakuba bujulizi kiki kyolifa tewerabidde mukimanyi bulijjo olwo nno nalyokagamba neebaza katonda omusajja wa katonda bwe najja mu maaso ga katonda nalindi